omwana ojjanjaba omwana. Omwana leke nyinyi kawona alinga eyalwala twako. Yokubanga ologerera eddagala buli kadde. Muwange muwala. Soko je nawe. Jaze muzanyi na jendaga chichi. Uwaye lwacho oli mukambwe kati singamba neddene. Eriacha ngwali avude wange okugwerera babwatunula mbwa ine ddene. Zika kuje tandika kubanga chemba dengamba. Maze banga bombo na lunamu oba ni muwadde. Ya mwana wa ya muzukulu. Ogwe mulwadde chicho ngamba. Kakati ngati chemba den kugamba. Kakati munaye wakasina yo muntu nti oba ye uyo oba nti afumbagira. Ni kakati chemba ngamba nti ochoko kiddemu wakati ina ye muntu akola anti kyenkugamba wakati ate mbadde sagala okambu wali nnyo mbadde njagala ati lisokole marriage wange bakisoboka ekimuze kiddemu eki mbadde nsaba okole marriage soko ntunuli era nakulaba ddabulika nakute kyetaaga kukutunuulira marriage kati aonze nkwanirawo makago amanyira mumanyira kakana kuba kakati nze ate nyiza okuba nga nze ngenda okulaga tulaba kubaganda by'abawala bangi naye nabeesonyiwanga ninda mukwano tulaavu kitegeeza ki woba okimanyi bakugambye esaasomu njagala tukole marriage nze naawe bambi marriage nze naawe gwe nange nze newona aba oyagala kuba ensolo zange ze ziri nsolo tunda buli kanaku nenkunyiriza kijujulu maama badde nkusaba busabi tommalira budde nze kolaba wano ntambulira ku bambi mbadde nkusaba kiki kyokwatako sokolabe byoyambadde kakati lwaki ate okunfukamiza booti kyekyaki omanye abasajja b'ennaku zino mwena muli selfish ugambye eki muli selfish toddangamu okunyimiriza mu kkubo saagala kuddamu kunyimiriza mu kkubo kakati gwe nnyabo ogenza okulaba nga nze ndi mutuuzi w'ebyennyanja ngamba ndi solo fish baba basajja abatunzi b'ebyennyanja solo fish kakati ongamba ota nti nze ntunda byennyanja nga nzuno nenogera bombu lyange